بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أتوغاندي twakomye ku aya ya 3 kati sawa netugenda kusenguka ku aya ya 3 mwemu obufunze nti Musa alayhi salam bwe tuli naye Allah atubuulira gyenvuddewe ng'agenda kusigalawo okutuutika enkomerero lweribeerawo. Omutegedde tomutegedde, oyizeemu toyizeemu, abayigamu bajja kujja. Allah subhanahu wa ta'ala talina kyetuteera mu Qur'an okujjako nga buli kimu kirimu ekyokuyiga. Akitegeera takitegeera n'akiyitako. Musa alayhi salam atambula ekiro, alina mukyala we balengera omuliro, amugamba mutuuleeko awo nnengedde omuliro. Kimu ku bibiri nyinza okuleetayo amawulire amalungi agatuyamba ku safaari yaffe okusinziira mu kitundu mwe tuli, oba si ekyo tusobola okufunayo ekisiki ky'omuliro naffe ne tusobola okugukozesa oba empewo ebeerawo ekiro. Yagenda n'ebintu bibiri, naye agenda okutuuka awaali omuliro. Allah ekifo kye yatunnyonnyodde obulungi ku sayidi y'olusozi eya ddyo, mu kifo kye yayise eky'omukisa, nga waaliwo n'omuti. Awulira eddoboozi erimuyita ya Musa, Musa, Allah amweyanjulira. Kiba kirungi nnyo omuntu okumweyanjulira nti nze gundi, n'ategeera omuntu gw'ali naye nangeri ki gy'agenda okukwatagana naye n'okweyisa enneeyisa gy'aneeyisaamu ng'ali naye. Allah bw'amala okweyanjula, Musa talina kye yayogedde. Mugaye inni ana Allah, nze atali mu kubuusabuusa Allah. Era oyo ayitibwa Rabbul Alamin, omulezi waki, omulabirizi w'ebitonde byonna ebiri ku nsi. Subhanallah. Waayo mbadde nnyumyako ne mukwano gwange, etujjukira ekigambo ky'abannaffe aban'eddiini endala tibyayagala bikolewe mu nsi nga bikolebwawo ki. Omuntu ayagala Haji Kaweesi bwe bamunyaga olwaleero n'awaabe wa Allah, ayagala b'omubbi nkya nga bakoze ki, bamukutte. Si we kyandibadde, naye ofiisi ya Allah ogisanga eriko emisango miki mingi. Nga naye baga nti akati bakutteko ebiziro liddanga mmeka nakuza omwezi gwezitulole ku nsonga. Allah ayinza otalanukulirawo kuba ofiisi tebanjereere, ate n'ayagala alabe obugumiikiriza bwo, omuliramu obwesiga oba nedda. Bana batalanukuliddeewo onoobaako gy'olaga oba nedda. Musa bamugamba tutandise aya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Musa bino byeyafunayo bye yali asuubira okufuna birabika bikyuse. Kati aliko puroguramu ndala, training ya bwannabbi olwo Musa etandika. Musa atandikiraawo obwannabbi bwe, naye okubufiiringa nti ndi nabbi. Ayogedde n'omukulu n'amuwa bino nga maze okweyanjulira ontegedde ti wa an alqi asaak, wa an alqi asaak, omuggo gwo gusuule ku ttaka. Olowooza yalina okugaana oluvannyuma lw'okutegeera ni kwayogera naye, yali asobola okugaana. Wa an alqi asaak, omuggo ogusuule ku ki, byanjawulo n'omuggo oguteeke ku ttaka n'ogusuule ku ttaka. Birina enjawulo ba nedda? Enjawulo eriruddawo. Alqi asaak, omuggo ogusuule ku ttaka. Okusuula kyanjawulo n'okuteekawo. Okuteekawo byali bitaddewo mu ngeri y'ekitiibwa, okumulaga nti si kintu kyeryawo okusuulawo busuuzi. Falamma ra'aha, bwe yamala okulaba okubadde omuggo gwe gwabadde nagwo kyazzo nga gutandise okukola ki, okwekyanga, gwenyenya, gubadde muggo nigukoze ki, ka annaha jannun, nga gulinga omusota, gufuuse ng'omuki omusota ate omukambwe walla
yakolaki walla yagwesenda naddako wala kigambo kikulu ekyoluganda kikwanguyire naye olwalabu mulutya nnyo ne mulowooza nti lwamaanyi yagwesenda naddakolaki n'abeera walako kitegeeza ki nti embeera eriwo musa jjukira nti musa yali mulunzi omulunzi mu myaka 8 emisota gyasise gibirimiku amanye ekizibu ekiri mu misota gitta ebisolo gitta abantu guno omusota gwa kiro ate Allah aleese omusota omukambwe omusota omuki omukambwe agutegeera bulungi nti guno bwe gukukwatako emisota agimanyi ng'omulunzi alina experience walla yagwesega gubadde omuggo gufuuse omusota agweseze mudibiran n'alagayo duburi kyeki ennyuma n'agulaga ennyuma yasooka n'agubeera wala yagenda okulaba nga si gwe musota gw'oyimirira we guli nezitwala olwali ku training yaki okumanya yadduka Allah agamba walam yuaqib yasobola nakutunulako mabega olowooza yali adduka alagawa bwobaku yali adduka alagawa yadde ajja akubira sitole adduka alagawa gye yavudde agaa nti nanonye muliro naye gufuuse omuliro ye omugo gwe nagenze nakwata engwina bwetuuse eri kino yadduka oludduka olutaliiko nakutunula nnyuma abaganda lebagaa kakokola lwaki yadduka oludduka olwo tayipu y'omusota Allah gye yayisizaamu emisota gyanjawulo omuganda amanye emisota nawandagala tayinza mutya nga nswera yagenda okulaba omusota tayipu gyogale yasooka naddako ebbali katunagioga nti teyatunula amabega emisinde gy'omuvubuka no kyekimanya abadde omulunzi mu ttale si emivubuka egi si gye emisinde gy'abahaji bano basajja bakozi Allah agenda okulaba nga omusajja supiidi zaaliko pikipiki tegoba kyava agamba atya ya Musa kati bayita muki owaye Musa wazaali atuusewa ku poliisi Musa yayita anwanyisewo byabi kyayitagika training ya bannabbi newewunya bannabbi bano abaffe abaalira babeera mu mazina naga nange ndi nabbi Allah training y'obwannabbi sinya ba Ibrahimu bayita mu muliro Yunusu bayita mu kyannyanja musajja wuuno atoba nabwo ali mu kukoosi ya bwannabbi Musa bamuyita akbil alqibla kitegeeza ki kwolekera yolekera eno tunula eno kitegeeza ali atunudde oloozi zitwa tunula eno olw'obukulu bwoli bwe yali ayogera naye yali alina kutunula oda ya jeshi tunula eno okulu nti yali atunudde eri wala takhaf saagayoddemu kukola ki bw'obeera ggwe saagayoddemu kutya subhanallah gankulu byonna totya innaka min al aminin nkukakasa oli mubali oli mu mirembe tobaako kyokola ki nkuwa assurance min al aminin oli mu bantu abali emirembe abatalina kye bagenda kuba ate Allah ayogedde naye kali ak'obuntu okategedde omuntu yatondebwa nga ekitonde kyakitya era ne Allah teyamunenya nti odduse eki yamugamba nti kati nkuwa obukakafu ogenda kuba mirembe totya ku kimbeera gy'olabi ekyo kiwedde mu aya endala etali eno yamugamba omusota guli nga gukyali mu foomu ya musota bamukomeza aya ekulaze nti bamugaye komawo akomyewo yakomawo nga gukyali musota oba si musota gukyali musota yensonga lwaki bamugaye nti tokutya tena tabu oli mirembe ye omusajja ngaamanya emisota Allah kyava amugamba nti kwata omusota ogwo gukwate n'omukono situla
gusitule sikula omusota sanuiduha sirataha alula gwe kasitula okukwatako bappa engalo zo gukwatako gujja kuba kufuusa omuggo. Akantu ako njagala okagerageranyemu ku musajja ava okudduka akomawo omuggo gukyali musota bamugamba nti kwata omusota ogwo naye gwe oluguyingiza mu ngalo gujja kuba kufuusa eki. Lwaki bamugamba kwata omusota? Olw'ensonga mu maaso gye tulaga wajja kubaayo ekyetaagisa okulaga obukugu bwenkulaga kati. Bajja kuleeta emisota gijje mingi nga mumanyi sitore. Omusota guno gujja kumira emisota gy'abalogo maaso eyo gye tulaga. Musa tabimanyi. Mu maaso gye tulaga Allah abitunyumiza mu ayisa nzima. Twajja kubaawo enkuuka ereera ennene baleete emisota emiyitirivu. Omusota gwaffe guno gwolabye gujja kumira emisota gyonna gusigalewo. Ensi yonna yeewuunye nti katulabe bwagujjawo. Kati training eno gy'ofunye ejja kumala okuweesa ekitiibwa okubeera nti abantu bonna basamaaliridde. Kale omusajja oyo oba musajja agukwateko tulabe. Olw'okuba wagukwatako dda n'omanya nti nze olugusitula guba muggo tojja kubaamu kutya. Oba muntegeera sitole eyo training gye baali bamulaga. Infact era bwe kyali kyamagiro kinene. Abalogo bwe bamala okuŋŋaana baleeta emisota gyabwe gye bakola miggo n'emiguwa. Omusota gwagimira ensi yonna ng'eraba. Abasigaddeyo ne basigala kulaba nti otyo kale katulabe bwagujjawo. Oza Musa alinamu entengereze. Awo ne bw'obeera ggwe oyinza okukola obusolosolo bwonna obutiisa. Oluvannyuma n'obaga nti kikole tulabe. Agenda kuba n'akwata ne gufuuka omuggo. Akantu ako kakola mu bantu ababadde abangi kokka kamala. Kyekimugambisa kwata omuggo guno kuba waliwo gyojja ogukwatiza gukwate nga musota. Kuba waliwo foomu ojujja okujjira ate gubeere mu foomu era nga ya musota nga ate gwogenda okukwata omusota ogwo saagala ku ssaawa eri envannyuma ate naawe otye. Njagala ogambe kituukako nga gy'oli kiki ekyo n'akimala aga nti ako nkafunye wallahi ako nkafunye era yakakolako okwo simanyi oba mu aya mwe munajjona bwe kinakiza alhamdulillah. Ekyokubiri usluk yadak. Awo nno waliwo ekyokuyiga kinene. Abavubuka abato abayiga Oluwarabu abakyayiga Oluwarabu ebiseera ebisinga obungi tebaawula fil amr dirwa ogiteekako dhumma ku alif oba ku hamza dirwa otagisaako. Bino si byabahaaji byabamaseka nti singa otunuulira ennyukuta eddiridde esembyeyo ng'ekigambo usluk eddiridde esembyeyo likompeerezi zumma si bwe kiri. Buli lwe tutunuulira ennyukuta eddiridde esembyeyo ng'eriko zumma kitegeeza tulina kuteeka zumma ku ki ku alifu ya fil amri. Era kyobulaba wotegeeza omuntu nti Oluwarabu luno yalusomera mu Uganda ekumuwulira ng'agamba abaana iktub. Oluwarabu tekiriiyo. Lwaki kibaayo? Kubanga ennyukuta eddiridde esembyeyo eriko ki zumma olina kugamba oktub. Oba ntegeeka walimu nzoka timwafuna mukisa guyiga bintu ebyo. Dakhala yadkhul si idkhulu oba wesiza nnyo wansi kitegeera tosoma kyafuna olina okugamba udkhul. Lwaki ennyukuta eddiridde esembyeyo eriki kharaja basomesa batwagamba ikhruj nedda enaga okhruj. Lwaki eddiridde esembyeyo yaki erimu yeewala naye tetulina tabbu tuyinza ejiiyo. Kyova olabanga abasajja bangi basoma Qur'an ajala agamba nga basoma aya bagisoma mu bukyamu ate bakiteeka abasinga obundi tebaagala kusoma nga bagamba id'u ila sabili rabbika. Kikyamu kisoboka kuba id'u kirina kuba ud'u. Kiba kisobola kiranga id'u kaka kikimuna wano tugamba usluk tekigamba isluk. Nga bagambye abatali wali mu kiveemu ekyo kize by the way. Usluk yadaka yingiza ki sonseka omukono gwo fi jaybik. Aljaybu kyekino ekimeeme. Yingiza omukono mu kiki
aswatu taha naye yayogera nje ku kigambo kya Musa ku kyafo kya Musa namugamba ila janahika otuusise ddala wali embiriizi wano kyatagireki omukono ogwo takhruju bw'onooba ogusowoddeyo gujja kufuluma baydaa nga gukola ki nga gwaha min ghairi suin naye nga ekitangiro ekyo si kya mutawaana kijja kuba kyamagero ye Allah yakiraba nga kimala okujjayo omukolo ne kuwaka ng'enjuba oyinza otekiraba nti kyamaanyi naye Allah yamanya nti kyekisaana ab'amalala bali bagenda ekyo kiwedde ebyamagero bimeka mu Surat al-A'raf yagamba fi 9 ayati twamu ebyamagero 9 naye kati awakulazeeko bimeka ebinene wadmum kolaki adamma mu lulimi olwarabu kitegeezaki damma bwe tuba tusoma ennyukuta eya damma tukolaki tuwumba emimwa damma kitegeeza kuwumba ennyukuta eyo emimwa ekisoma fataha oba ogigudde sobola nti abantu batusomesa edda batubanga nnyo emiggo musomesa yennyini akusomesa fataha takimanyi akusomesa tamanyi kyebaita fataha mu lulimi olwarabu kitegeeza damma takimanyi iya kikwata mukwasa aga kikwata mukwasa nalyoka akuba emiggo egimugi nga ono yonzita naye fataha kyekinti tombuuza nokukeera ne fahamu yaffe yakeerewanga nnyo abasoma mumadalasa mwana asoma myaka omusomesa tasobola kunnyonnyola seeko nakijjukira watuba lamu jalala sedde fatahalla ebijjira gyeki sooka obinnyonnyo muganda nsajja muganda sedde kyeki sedde kikulemye fataha kikulemye kati nze nkole ntya kwata bukwazi natubwatukwazi nakuba ngaakuba enti era ne bagaa nti ebusiraamu tebuyigika lwaki bo babiyiga naki namiggo wallahi miggo ekisiraamu tebabiyiga namiggo tebabiyiga namiggo era balina nedaliiru gyebagaa nabbi bamukolaki bwemubuuza ye yanyigaani eri training yabwa nabbi nga byetugamba bino ebyamusa ye nabbi yanyigaani tayinza mukuwulya wallahi talina gwe yanyiga kiri kyali kiki nga nabbi nga bwe tulaba kati ebya musa nga musa wadmum wumba ilaika gyoli janahaka ebiwawaatiro byo ebiwawaatiro ku muntu gy'emikono siwe kiri omuntu kikya mu butonde ekisolo nga oba ekinyonyi kyawulidde obutiti kyewumba mukwewumba kuno kifunamu ki obugumu kati ne musa yali mu kiseera kyakiro ekyali kimunonyesezza omuliro okukolaki yagamba abantu tujja kufunayo ekisiibi tukoleki twote kitegeeza obudde bwali buki then n'omuntu bw'aba atidde nnyo ebiseera ebisinga obulungi anoonya ekimugumya wano abaganda baba batidde nnyo nga bafe ayinza okwesiba ekiki era muli asobole okukola ki kakati mukifo kyokwesiba buli weweewumba bwoti badde otidde ofuna entiisa egenda ekola ki egenda ekuggwamu allah kyamugamba emikono gyo kiwumbe weewumbeko minarrahbi ogwemu okutya okidde nnyo yatidde kyolowooza bisota bwamu pressure eri wala pressure eri ewala ennyo weewumbeko first of all ojja kufuna heat obudde bubi mulyo tobufunye ekyo kyekikulu ekyokubiri ojja kuggwamu okukola ki nabbi bwe yali atidde ng'avudde mu mpuku bwe yaddayo wa mukyala we yamugamba mumbikke afune akabugumu era okumubikka okwo kimugjamu okukola ki okutya naawe singa omusajja akubaludde ng'oddeeka bulungi naye nga damage teyitagana mutwe wakukisuuka agira negira ki oggwamu empewo ate n'okutya kugenda kukola ki kuba omuntu bw'atya ennyo akankana ate omuntu akankana empewo emuzimbako mangu akayumba namugamba fadhanika burhanani dhanika kyekiki mulimi olwarabu dhanika nga kiva mu kigambo dhalika nga kibadde kimu dhalika ekyo ekintu bwe kibeera ewala nga bazungu bagaa that dhanik dhalika ekyo nga kikuli wala naye ebyo ebibiri bagamba dhanika
ebibiri ebyo byolabye ekinakyolowooza burhanaani bwe bujulizi obubiri min rabbika obuvudde eri omulezi wa Allah bye byamagero bibiri byogenda nabyo obitwala wa ila firauna wa malaihi bitwale wa firaawo n'abakungulu innahum kanu qauman fasiqin abantu abo okuva edda babadde boonoonyi badde bakyala batwali ebyamagero bibiri tetulaba nti bijja kubasobola lwaki omulembe gwa Musa wa firaawo gwali kubuutikiddeko nnyo abalogo ng'abantu babbinkivu mu bulogo Allah yaleeta ekiri waggulu waki w'obukugu bwabwe mu ddogo abantu babaleetera ekintu ekikiyisa ekyamagero kwe kubeera nti kibasusse eki aba Isa alayhi salaam baali bakugu mu busawo Isa n'aleeta ekisingayo obusawo omufu n'amusitula eri omusawo akisobola amugamba nti gwali yakusse azikaweesa nozamuudi abaddewo nti ekyo Isa n'akimuwa eri musawo akisobola yubri'u al-akmaha wal-abras biidhnillah muzibe namusimulako nakolaki kuba abasawo ate eddali balisobola kukolaki kati wano ewamwe mubbinkidde nnyo muki wano wafu wano mu Buganda kusamira kati omuntu kyayinza okukuleeterayo alina kuyita mu kusamira okusinga okumutegeera alina kuyita mu kusamira muganda omusajja tusamira naye atona saabasamizi abasajja bano bannabbi okubatendeka ennyo nabategeezaako dda nabbi tebamutuma mu kyalo bamutuma wa Kabaka Mutebi noza bwe mujjo kitegeera bamutuma ewa Mutebi saabasajja solowo obutakasa bamutuma ewa saabasajja muwenda Mutebi ninga tataddeeko sallallahu alaihi wasallam bamutuma ewa saabasajja naye njagala osembeze mu magezi go saabasajja alabwa Mukama wa malaihi ne bamutuma eri bamayega mayego oyinza omwaŋŋanga kati nga bamutuma ewa mayega ne saabasajja nga baagala okumutegeeza bugwe Buganda gwasonze amenyebwe bubwongo obwo kisembeze kijja basajja baba bakumulimu badde bakumulimu Allah agamba nti genda twala ebyamagero bino gende wamayega nawe kabineti yaabwe omwe muli n'abatakaane basaabata bonna njagala ogende tajja muffe bakopi tajja mityana nabbi agenda mu lukiiko lwa Buganda saabasajja mwali naga bisimillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalatu wassalamu bugwe asondeddwa esente zonna amenyebwe okisembeza ekintu ekyo njagala kusembereza kintu ekyo osooka olabe n'ebitiibwa byonna ebibadde biweebwa saabasajja amannya gajja kumuggyibwako kamala byonna linyafu nogenda ngaoteba Abaganda oyinza obbawona bana abataka bawali oyinza obbawona olukiiko olwo luyingirwamu kuffe ffenna ani yali ayingidde bisanyiza ebikuyinzayo bijja kati Allah alonda quality ng'alonda talonda fwe alonda omuntu nga muzaale wa tawuni nabbi tazaalibwa mu kyalo era kati abadde asuubira okuba nabbi nga bakuzaala bamunaanika rongo namba nabbi azaalibwa mu capital city embeera z'ekibuga ng'abantu bamumanyi ava mu luli olutegeerwa nga bw'anayo yagana nayogedde waye musajja abati n'agamba kifamili nga bw'aba agenze mu lubiri tasaba yekwe kubajja okumiriza ne ku geeti aba tuli ffenna ono bamusindika ewa saabasajja wamalaihi n'Obuganda obuladde nga bamugamba nti genda n'ebintu ebyo bibiri ebijja okulaga nti tetukugamba tuli serious kuba bajja kutuuka ekiseera bakubuuze nti kale ki ekyenkizo kyolina ekyawukana ku Buganda Allah agamba innahum kaanu abantu abo okuva edda qauman fasiqin bantu boonoonye ensinza yaabwe nkyamu subhanallah okufuula nabbi si kintu kya munyiino kinene nnyo oba ogenda kuleeta fundamental change enkyuka ey'omugundu etalimu kusaaga nemabega waayo yeesigamiddwa ku Allah kati Allah kyava abayisa mu bizibu eby'amaanyi basobole okufuluma nga bakakasiza nti kyonna ekijja balina munene Musa kyava aga nti
mbadde ku lugendo lwange nga nziraka. Mujjukira Musa nti gyaba yattayo omuntu yajja agenda adduka sibe kiri gwoyo omusuubira nti yali ava e Madiana ne mukazi we yali agenda kuyingira mu kibuga direct. Bwe yalingidde yayaddaga kwera muwabikayo abantu basobola tuyinza naye kusa Musa yafa Musa yagenda ebyokuyingira ekibuga akisira ddalowolezaamu naye kati bamugaa ekibuga okiyingira togenda mu bulanga. Musa yeeyogerako n'agamba nti kati Musa kino kyekigambo kyekisooka okuva mu kamwa mu byonna bizze ng'asirise n'agamba ssebo mukama wange siri mujeemu naye gyontuma nga ninayo omusango. Qala n'agamba rabbi inni qataltu minhum nafsa abantu abo nga nabattamu omuntu gyontuma nagenda misinde nga bannoomi sajja yambagwizaako odduka nenzibu ate kati gyonziza olwo abaagala okugenda oba batayagala oyo bwayogera ekigambo ekyo anoonya excuse yeewo baaba nga wattayo omuntu nti kale tugera tujja kulonda omulala kyasuubira naye sibe gwabo. Fa akhaafu nze ng'omuntu ntya ayaktuluuni nti olubagenda mubappa bagenda kunzita. Endowooza ya Musa yali nkyamu oba si yali nkyamu? Mu buntu yali ayogera embeera ya buntu era bwe kyali badde. Ekyo kimu. Ekyokubiri nze bwe mba njogera nanaagira omuntu omulanagize mu bumanyi biseera ebisinga obulyagala nnyo okukozesa ebikolwa okusinga ebigambo lwaki ebigambo bimusumbuwa ebivaayo bwebyo. N'agamba nti sijeemye egenda ekyo kyo nkikubuulidde namba 1. Namba 2 wa akhi nyinayo muganda wange ayitibwa Haruuna. Twagamba nti Haruuna muganda waani? Haruuna bamuzaalira mu mwaka ogutattibwamu baana. Musa bamuzaalira mu mwaka guttibwamu abaana nga baganda baffe mbaayi waliwo omwaka gwe basaliramu embalu olwo gwe batasaliramuki abantu tegereka bulungi. N'agamba Haruuna oyo muto wa mukulu wange oba muto wange wa aqsa minni lisaan enjogera yennambulu taliimu kolaki taliimu tattalatta farsiluhu ma'iya bw'oba ontuma tutume babiri. Awo wonna okugenda omusse bwe si kintu kyaki rid an abeere nga nnyambako bwe mba njogera ategeeza kaakati kino bakitegeera akatagala mbadde ŋŋamba ebigambo asobole okunnyambako kubanga biyinza obutafulumaki olulimi lwe lulambulukufu okusinga olwange. Mbadde lukusaba omutume nange yusaddiquni bwe bajja okunkakasa naye bwe nayogera teratatera naye tekinnaggwamu ne baseka waya nezikolaki ngananagira waya zikolaki Musa ali akuukako mangu zaali tezigattikagatika yali bwa busungu nnyo. Inni akhaafu an yukadhibuun nyina okutya nti bwe naaba neemaliridde tebajja kunkasa bajja kukolaki bajja kunnimbisa buli kyenjogera bagamba nebyagadde lekeraawo tutegedde naye nga tebategedde bajja kunnimbisa. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba mu nsi muno teriyo muntu yali akoledde muganda we kirungi nga Musa kye yakolera Haruuna obwannabbi bwe baasaba busabe kwolite y'abantu esinga okuba ennungi mu maaso ga Allah bannabbi. Naye obwannabbi bwa Haruuna muganda we yakolaki yamusabira busabire mbadde nkusaba ono omutume tubeere babiri. Mukimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala nze mu byafaayo byendaba mu Qur'ani muno Allahu a'lam sirabangayo dduwa nga Allah asabiddwa n'atayanukula. Ekitegeeza ki kife tweryazamaanyi abakolaki to the extent shaitaani yennyini bwe bagikoba mu ggulu nga Allah agimaze ogikoba shaitaani yakimanya bulungi nnyo nti siyinza kusaba Allah nannyima obuno okuba nti amaze okukolaki ate kye yasaba teri lyagenda kukisaba mu nsi muno kuba yasaba ekintu ekinene nnyo naga rabbi undurni ila yaumi yub'athun yadde ngobye mu ggulu naye mukama wange nkusaba ompe obuwangaazi paka kiyama nanga fa innaka min almundarin kuwadde teri yagenda kusaba dduwa nga ya shaitaani yali etegera nnyo Allah wasaba tagaana wali yali asabyeko kufe
bajja mudda amanda nemwewa n'emyaka ngisida kusimba kalitunsi ndibaawo abantu bewadde emyaka gye baliva mu nsi abantu kagwadde shaitaani yasaba ate oluvannyuma lw'okusaba allah n'agikolaki mbakakasa teriyo muntu asobola kubeera ng'ali mukhlisan ng'ali sirias n'asaba allah n'agamu naye ensaba gye tusabamu basiraamu teri sirias otunira omuntu maga nti kale gye tusabe neyebeererawo nga mulaba wano mujjuma nga imaamu asabe edduwa nga tuddamu otunuulira nga akuliraani tabiriiko aliwo olukuba yakikwata nti baddamu amiina nga tali sirias kyovulanga nabbi yagamba nti wattaqi da'wata almazluumi mutyanga nnyo edduwa y'omuntu akoze eki teri muntu asaba nga ali sirias nga gwe balyazamaanyiza taliyo aga wallahi nkulekedde allah aba sirias nti amanze sijja tusobola nabbi kyavaaga laisa bainahu wa baina allahi hijab eyo teri lwaki omuntu afubutulira ddala ng'ekintu akijja ku ntobo yaki era bulijjo wano kyenkugaa nti teriyo omuntu asobola kutegeera nti allah amwagala okujjako bwobanga oyagala okitegeera nti allah akwagala musabe akuleetera ebizi noka ojja kumutegeera naye ngaokyali mu ddembe lino bweti butirimu tikisoboka kamunyegwa abantu bonna ne bafa gwe nomenyeko amakulu wa nogamba banno nti alhamdulillahi rabbil alamin bobonna nti allah simayina kinnamukola nokola neshukuru eka kikola shukuru bonna be nabadde nabo bakoze okujjako nze simayina mungu anjagala bannange mwebalekusa naye gwayagala nga obadde n'amagulu abiri nga tokimanya nga gundi akwagala naye kati gakutuse olwokuba kiriyo kirabana abafudde kati otandise okwoza akwagala naye nga gogo omulimalema kati bwebuuza bano abantu ti allah abaagala naga nti ntiseeka simanyi kubanga amazima gamungi wentudde sina yadde ekikumi ye nakirowooza nti laavu erimu sente naye nga wallahi eriyo abalina sente nga babagana dde okunywa sukaali babagana okulya omunyi babagana okutambuza bigere babajja ku mifaliso n'abakazi babavaako bakuwa obulamu obweyasigaze obwo abantu singa muwanyisiganya obulamu oyo gwe weegomba naawe okuwa obubwe wallahi kutuuka ku geeti omuyita bwisi serwano nti kwata sijja kusobola bino abakazi bonna ngaotunulako batunde bwoti sente ziyonza abakazi bonna banyugu kangemu obuwange kwata ate sikakasa nti asobola okudda emabega ogoba mukoba okubuddiza sebukwavu obulamu nti ndekawo buli omusiimira mu mbeera gyokolaki oba onywa buugi necapati eyo embeera waliwo agyegomba nga bagagga naye nga munda bateekayo buteesigajiiko siimira awo webalizaani alhamdulillah allah agamba musa alaihi ssalam tugaye nti musa kyeyakolera muganda we kiriyo yali akikoledde muntu awo abantu bwe banenyeza abantu tikakati abatufuga bonna ebifo ebinene birimu beewaabwe gwe mugongo ogwo obadde oyagala otya kikize mugongo bwa bulijjo singa wagenze ku pate n'ogenda n'omwana naye ngaomwana wo tannalya ebirowoozo bikubeera nnyo ku baabanne eri abantu ekintu bwogenda okitambuza oyinza okulaba nga mubutuufu naawe bwe wali badde gwe bwewalikoze abantu bayinza okugamba naye mubajja atwisibyeko lwaki takolaki museveni atwisibyeko lwaki takolaki n'omubuuza nti oli imaamu oyinza okukkiriza abalala basaazeeko auzu billah batamula sajja omuwakutu baafaleeta abirala kyaka naawe tumugamba gokoma wano atandika okusaaza nga gozi muwa akkirize imaamu buimaamu muzikiti guno noba omulala gwonna nomugamba nti please lekeraawo avaako basiraamu kati imaamu gwalengera bikoyini omusajja ave mu duniya mujja mu ntebe mungu bwakutuuza ku ntebe bapa ate ebintu mubyetikiriza lwakuba oluwalabu lwe lututawaanya allah agamba kulillahumma malika almulk tuti lmulka abuwa gwayagala watanziu akagambo watanziu mulwarabu kakulu nazaat obukulu bakukandulako obukandule okukandula mukimanyi kintu kiba kirimi ddiku
obukulu bakukandula bukobukandu kale basebu mulala jji nedda mukubutulako kyangu naye okukola lwakuba gwe tonnabufuna naye nawe lwoli bufuna kati omenyanga mpola omuntu ng'asimbye enjala mu ttaka nga wakusikawo buzi ate omuntu bw'asembeza omuntu Musa goloza ku kyalo bavubuka bwe yakula nabo tekwali boogera bulungi naye yagambye njagala muganda wange Musa Haruna ontume naye ibajja okummatira byenjogera twagambye nti bino tubisoma jjamu naakolaki jjamu najjamu waliwo omusajja Museveni gwe yalondera mu kifo yali akabwayi teri muntu yali amuwuliddeko naye naagamba nti oyo musajja twasulako naye mu lumu emu nga tusoma yayadewo jagofu jagole tuyabiri mwana twabonaabonako ffenna kikutegeeza nti bano ab'okulusegere baalya ne baggwawo abaluganda abako nayo emikwalo naga naye kati ani atannalya natandika genda kutunulira bwe basulanga mu kisulo yayudo yafaanu gyali ngaemuleeti bakusanga oyo ku nsuwa y'amalwanda bakuwadde ekifo naye naalya lwakaki akajigiri kali Musa alonda muganda we kati bwotaninyanga ndi kino kyonna bakyekkaseemu bwolina naye bwolituula oli bakkatamu oliba otatudde kiriza bakkatemu ababuwulirize Allah subhanahu wa ta'ala amugambye nti qala Allah naddamu sanashuddu tujja kunyweza abdakan omukono gwo al abdu mu lulimi olwarabu we wano kino tetukiyita nawuluvu mu Luganda oyi kino naye baba warabu bwomugamba nti tujja kunyweza ki yena abatali bawarabu omuntu bwomugamba nti gunimpaayo omukono oba mpa ku mukono oba nsindikaamu okusindika abasindisa bigere banikono okumusindikamu aba asabazi support namugaa tujja kukuwa support tujja kunyweza omukono gwa makulu tujja kukuwa support biakhiika naki muganda totya support gyoyagala eyokwogera anything tujja kukola everything ojja kukikola wanajal lakuma sultanan tujja kubateerawo n'ensonga zemujja okusimba nga ddala mutuufu omuntu bw'omubuulira ategeera ekyerimu kukola ki badde sitegere kyagambye nedda tujja kubawa ensonga gwe tekufaayo olwebyo ojja okwogera gwe tobimanyi naye bwe mnatuuka ku mulimu tujja kubateerawo ensonga zemujja okusimba kiroke fala yasiluuna ilaikuma tebajja kusobola kutuusa kabijje muli temufaayo kuba yasobola okutya natayo omuntu nakoze biki nagaa nti haramu tekijja kusoboka kubeera nti babatuusaako ki bannabbi ba Allah bonna Allah yabawa assurance n'abagamba nti wallahu yasimuka minan nasi Allah ajja kukukuuma ki ndoza mujjukira nabbi bamwekubaanira nga baagala okumutta agavubuka ne gajja ku nnyumba ye n'agamba aliwe bafe mu kitanda kyange ngenda kufuluma ng'ate gali bweru begafuluma ofuluma otya nti yasinatama ng'ofulumayo yakimanyi nti weebali naye nja kubayitako ate n'akola ekisembayo okwo yakola ate n'ayola ettaka nga livubuka eri ajja okumutta niyetambula n'agenda nabbi bamunoonyanga nga bamutuukako Abubakari bamulaba nabbi tebamulaba rasulallah sajja batula nagaa nti baleke tebajja kungala bamubuuza Abubakari mukwano gwaliwo yabadde mungi nagaa nti singa tumusanze tebagenda nagaa nti wallahi tebandali kakati protection yeyo Allah agisobola tagisobola we bateera Iburahimu mu muliro n'avaamu ng'atambula ekyo kiyita kitono bannabbi si be bantu aba bulijjo n'agamba nti tujja kunyweza tebajja batuusako kabi bi ayaati nebbanga lyemunaamala nga muli ku ki n'ebyamagero byaffe bino nga muli ku mateeka gaffe antuma waman ittabaakuma mmwe n'abaana abagoberera ababiri nkalibun mwe mujja okubeera ki abawanguzi anamanya nti nja kufunayooko naki abalala tubadde babiri naye Allah nkakasiza nti wali abakolaki falamma jaahum Musa bwe yamala okujja gye bamutumye ewaani olowooza bi ayatina bayinatin ng'ayina ensonga zaffe ezirikkirya buli kyannyonnyola tokyakimuwadde nga kirikkirya buli kyakubawo kirikkirya ekyewunyisa abawarabu bwe babanga basomesa Qur'ani abatali basiraamu n'abasiraamu tewali ng'abuuza oluwarabu baali balutegeera ki bulungi nga tewali waagamba nti abadde ategeezaki nga buli kisoko bakimanyi buli njogera bakimanyi
ekibatawaanya kuwakanya nti kyayogera ffe tujja kukikkiriza etuyinza kuva ku katonda 3 abali ku Kaaba tukukkiriza katonda omu tikisoboka naye nga si lulimi lwe lubatawaanya nedda bilisaanin arabiyyin mubiin lulimi lwalikkirya nga balumanyi bulungi bw'amala okubajjira qaalu bagamba baani abagamba Musa amaze okunyonyola byonna nga Allah bamugamba baabuzika bagamba bati ma haadha illa sihrun bino byaleese si kirala okujjako ki ate si ddogo ng'eryaffe muftaran birimu obufere ajimutiini ali empiso naga nti nze nzikola nomugaa nti atuula waka ekikutiya jojjuza nga oteeka mu dduuka nga basuuba eddogo tulimanyi naye ate si ddogo lino muftara ekigambo lferya kikyalwarabu bufere bwekiwulanga ekyo kyekiyaaya naye ekigambo kyaffe kya muwarabu ferya kitegeeza obufere onoza obufere tumumanyi ffenna yakulaga nti wano okalya kali wano aga nti kyekyo aga nti tuteekako engalo akaka nono byaleese dogo naye ate siri eddogo pyuwa wabula lirimu obufere wamasamiina bihaatha bino byayogera omwana mulenzi ono tetubiwulirangako fi abaina al awwalin mubataata baffe abatusoboka eyo nno nsonga nkulu eyo point enkulu abantu abasinga obungi bakirowooza nti bakitaabwe balina amagezi mangi naye si bwe kiri buli kyomugaa nti wano obujjajje waffe abasiri nnyo abatusooka bakola ki gweolwanya emmeka kuba bebikuliko omulwadde bakadde baffe mubikwatagana n'enzikiriza abasinga obungi baali basire idha qila lahum ittabiu ma anzala Allah abantu bebagamba mugobere Allah byasiza qaalu bal nattabiu ma alfaina alayhi aba tetugoberera byetwasanga bajjajja Allah n'abuuza awalau kana abahum la yaqiluuna shay'an ne batembalwa bali basiru namulasiga mugoberera bibyo ekireeseza bannabbi kiki kutereeza bakisa abantu basiriwala ebintu byejjomo bye tubagamba wano abasajja abaali abatamiivu abanyi b'omwenge bye baatuyiriza namwe abasiraamu bye musigadde nabyo obusiraamu tebunnajja balina ebigambo boogera ebiryayo bitegereka kakale oba oyagala obikakasa genda nga mwanula abalongo muyimba muti ale muyimba mukatono nnyo hadisi nga bbiri fe tusigale mu ebyo olwokuba bamuzeeyi baali babiyimba sajja baali batumbafutumbavu ne beeyayiya ebintu nga batamiivu ne babisigale kati byannono tunonooza ebyo ne batumatuma ebinnya byabwe byabalubaale byabwe ki nejja bakadde baffe baalina amagezi mu byalinamu amagezi naye mu byenzikiriza baali kulongo namba sheitaani alikola byonna ebintu byenzikiriza singa obyetegereza mwe mwennyini abaganda mulina obusamize obusingana bwabakatuliki mungeri ki enzikiriza yammwe okujjako nga temugironooza bulungi naye ennono egamba muli bazzukulu bakintu nenambi kiba ekiri era ono omusajja omuganda mutubaga kwe bazzukulu baki bakintu naye muganda teyaliise muzzukulu wa kintu nga musiraamu shaitaani yaweza mu adamu ne hawa mwe nebaguza kintu nenambi lwaki goberera kintu yavaawa tebatusomesanga nti kintu yavawa mu ggulu taatawe yaani yeggulu taatawe yeggulu katutubuuza kintu gumuzi gwa kintu yavaawa taatawe katonda azaala kati musiraamu noweetuma ebyo ng'olina yakiini egamba ndi muzzukulu wa kintu nga kintu bakugamba babaganda mutabani wa Allah ate nambi yali muwala wano simamwabirabyo ebintu byonna bukomera history ebyo byonna byabwe byazimbibwa ku buki ne bajja bakugamba nti kati malakul mauti alitanda sajja nakaddiwa ngaenkana agikaweesi ngaagigakatandi walumba alitanda la yaqiluna shay kaga nti baalimu tebategera naki ebyo nabagobira Allah yaga yatabiuna illa dhann ebintu bapangawo bipango omuntu yalowooza nga bulowooza nakiguza abantu ne bagula ne bagwira mulule wa inna dhanna la yugni min alhaqi ezo endowooza z'abajjajjammwe tezina makulu ng'amazima gamaze okukola ki wakul jaa alhaqu abantu mbagamba amazima gazze wazahaka albatil ebyo byonna byembaddemu ebyawongo byobwewussa bikoze eki inna albatila kana zahura kimu buli ngeri kyonna obukyamu bulina kuvaawo tuyinza kuwangaala ebintu byonna byonna byetugenda tugoberera ogenda obirabanga ebyenono zaffe
basajja baali batamiivu ne batulwa ne bayiya olina opisengejja nojjamu ebitambula kati mwe abaganda mukuuma akalira kano era mwenakola olugero nti nkyekuuma nga akalira kati omuntu natereka akalira akalira kiba kyenda omwana mwaliira nosanga omuntu ngaateesesengaawo alina obulira nga 10 n'akakuba kyakayira kutiya eri awo sawa olwonjawulo n'omusezi sawa yawe nga wetikka ebyenda by'abantu 10 oli olebera na byenda la yakelona shay'an Allah agambye abo tebalina tebategeera Allah agambye nti baagambye eddogo lya bufere wama samina bihadha fi abaina alawalin tetukiwulirangako ku bakadde baffe abaakola yadde tekiwulirangako ku bakitaabo tekibeera nti taatawo eyali asembayo waqala musa n'agamba rabbi alam biman jaa bilhuda Allah wange yasinga okumanya ani agize n'obuki bakitamwe be baleeta obulungamu oba nze ndeese obuki Allah yasinga bilhuda min indihi okuva gyali waman takun lahu aqibatu ddari anaabeera enkomerero embi kuffe namu abagobera bakitamu okubeera n'enkomerero embi Allah yakola ki innahu la yuflihu zalimun Allah tasobola kwesimisa abantu baki baliazamaanyi eddiini zonna zonna ezonnono zonna ezitali ddiini z'abannabbi zonna buli azamaanyi babuli azamaanyi Allah subhanahu wataala yakyobula kakati nga bana balokole bazze tetukimanyi nti Allah subhanahu wataala alina amannya malungi naye mu mannya ga Allah temuli mulinnya libayita taata teririimu genda gosome gonna naye balokole bagamba taata mukama temuli linnya lya Allah libayita taata n'abasiraamu batandise obbigobere babagamba nti mutusabire ku reediyo n'olyanga n'omusiraamu agamba taata mukama omanya ga Allah tetulina okusabisa temuli linnya lya taata kubanga omukakasaako olwa taata omanyi abazungu okwawukanako n'abaganda abaana bawarabu okwawukanako n'abaganda ekigambo taata balina ng'ogamba taata ategeera mwakuzaala talinayo taata mulala n'omuwarabu bwafaanana naye wana abaganda zo kitaawe yafaana luti kitaawe naafa naateko naafa ko kiba kiina ekyo bamanyi ekigambo ekiyitibwa faatha abun abataata yakasa omugamba nti abun gitategeerayo kirala okujjako ategeera nti oyo akolaki abalala balina mannya malala naye wano mu luganda abaganda bayagala nnyo obakugatta bakukola ki kale Allah aya eddako egamba walakad atayna yeyo yeddako wakala firaun musa wakala firaun firawu yagamba twagambye nti ekintu kino bwoba tukigoberera bulungi toyinza kutegeera bintu bino twagambye musa ayogerera wa ebigambo bino kakati ne statement eno eri mu lubiri kabaka yaddamu wakala firawu yayogera yagamba ya ayuha almalau abakungu bebanene abakulu bebika masiga bikire omwana ono azze n'enjigiriza naye mmwe mwenna abali wansi wange ma alimtu lakum min ilahin sibamanyiridde ebyo katonda ghairi atalinze taliyo muwulidde munange olwokuba nti omanyi omwavu taba na choice mu ngeri zonna ono agwolyamu waga nti nze taatawo owulidde ompitangani taata era wagwayo omusajja omukulu agoyeza taata naye kaayitanga lwaki kuba ekimwisa taata okimanyi ayimiridde kumpi kati firaawo olwokuba bali bonna balya muye nabaga nti teri katonda mulala atalinze simumanyi yadde taliyo muwulidde owezamanyi ogana edasimu nga teyawalaba ebifo bagabuga nti ye katonda waffe nagamba fa awqidhi ya haman Allah mwogerako nnyo mu Qur'an abamu bagamba yali minisita nga mukambwe abamu bagamba nti yali katikkiro katikkiro ndoza mubamanyi katikkiro ye kabaka ow'ebweru yalagira yaziika oyitaziika nagamba haman awqid alwaqud kitegeeza okukuma eraga nti waquduha nnaasu namugamba njagala onkumira haman ala ttini ku mataffaali yokyamataffaali obudongo ttini lyettaka erikyalimu amazzi litali jjokye njagala okwata amataffaali ogookye
muzigo oyinza okulowooza nti okunja amataffaali kwatandise eggulu onjokereyo amataffaali waj'al li sarhan njagala onzimbire omunaala ogw'amataffaali amaki lwaki ayagala alabe Musa bwe yali asomesa Katonda owuwe Allah yamugamba ali luddawa mu ggulu ate ono Katonda wa ku nsi naye era yadde yeeyita Katonda naye kali mu butuufu kakola ki kirika we nagamba alikawesa kimugagga nagamba gyetuli naye nga munda akimanyi nti si muki Firawo akikakasa nti si Katonda naye yamatiza abantu nga Baganda bwe bamatiza nti kabaka azaalibwa n'endira mmeka era osanga omusajja omukulu muyinza okuwakala obudde ne buziba n'omuganda kakati bamuzadde Semakookiro gyali ayina bbiri oli yali siyaasa musobole okugjayo ebirowoozo kubanga ku buli kyalo gwe banaazaala walumu egambe bali baba na bbiribbiri toyinza na kululunkanirayo oluggi ne balugala naye ddala mutebi alina bbiri zameze wano nga tabadde kabaka bamuwadde obwakabaka nga funa tuli bazaali bezameze kati omuntu osobola kukozesa n'amagezi ge Allah bw'akola taakilun saba amagezi kakati Firawo yali akimanyi okusaba bamwokyera amataffaali yali akakasizza nti omusajja ono ayinza okuba ayogera mazima Katonda ayinza okuba mu biraawo waggulu munkolera omunaala omulongooti nga gwa amataffaali mwokye sikulanga bumbuluka ne gakolaki n'engwa kiki la'alli attali'u oba olyawo nnyinza okulengera nendaba ila ilahi Musa bwe natuuka waggulu eyo yinza obbaga nti Musa kyayogedde kituufu uno mulala logikiye ali alowooza ti Musa bwe yamusongedde awo Katonda ali awo mwana wattu amagezi gaffe ng'abantu wali otunuulidde omwezi ng'oli Kampala olabanga ogwokuteebeddemu nga bwe gugwa ku ggwe nga tuli bato okwabirowooza bwetu n'owerubanja nno bw'alaba mwana wattu n'oweebusujju kakati eyo entegera ya Firawo yagamba nti gwe nayinya waggulu eyo siyinza butamulaba Katonda wani yegwe okimanyi okujjawo Katonda akuyambye nnyo kusoma kuno nga kuzze nikulooza omuntu wedda yalina obwongo obwawula ebire n'eggulu ebire alabira ddala nga yeggulu erikola ki kati ye yagamba njagala ndabe wenyatuuka ku bire waggulu eyo nja kusobola okulindiza ndabe Katonda wa Musa agamba atya nti simba nkivu bulungi wa inni la adhunnuhu mulowooza mfunyemu endowooza nti omusajja oyo min alkadhibini akola ki Allah agamba tumaliza ayino wastakbara neyeteekamu takabburu amazima agategedde naye neyeraga nti akyaliwo wa junuuduhu mwana wattu n'abamajeege amajeege nago negeteekamu ki fil ardi munsimunu bigayri alhaqi naye nga sibe bali ku kituufu bali ku bukyamu naye nebeteekamu olunkuba amazima ne bagakola ki wadhannu ne batuuka n'okulowooza annahum ilayna la gye tuli tebalizzibwa naye omuntu atuuka ku bugagga n'atuuka okulowooza nti neeri Katonda omusajja omu yagamba nga mpulira nti nze siina budde bulwala si bulina lwakibubi omulundi ogutali gumu sirina budde bulwala oza omuntu okwogera ekyo aba atuuse ku ddalayo naye ndi yatuuka kujjayo eriga nti ndowooze waffe tajja kudda naye ng'ate obudde bwonna ffenna kullu nafsi subhanaka allahumma